Eyaliko minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byobulamu Kapiteni Mike Mukula olwaleero lwatandise okwewozaako ku bigambibwa nti yabulankanya ensimbi ezaali ez'okugema akafuba n'omusujja. Bw'abadde alabiseeko mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ewozesa abakenuzi Irene Akankwasa, Mukula ategeezezza nga bwe yalagirwa okusabayo ensimbi obukadde 263 nga ku zino omukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni yatwalako obukadde 54 ne wasigalawo obukadde 210 ze bazzaayo ku akawunta nga kaliisoliiso wa gavumenti anatandika kunoonyereza ku nsonga eno. Mukula yeegandde ddala ebyogerwa nti yeenyigira mu kubulankanya ensimbi za Global Fund era n'ategeeza kkooti nga bwe yali mu lukuŋŋaana Munyonyo ne bamuleetera empapula z'okuteekako omukono mukyala w'omukulembeze w'eggwanga asobole okufuna ensimbi zino. Mukula agamba nti yafuna empapula endala oluvannyuma lw'emyaka 2 nga baggyeyo ensimbi nga zimusaba kuzza nsimbi ezaali zisigaddewo ku akawunta era ng'empapula zino zaali ziteekeddwako omukono Ssenkulu wa Banka Enkulu Profesa Emmanuel Tumusime Mutebire. Wabula nga kigambibwa nti ensimbi zino Mukula teyazizzaayo yekka, kyokka yali wamu n'abakungu ba minisitule y'ebyobulamu. Ekintu nno oludda oluwaabi kye lugaanye okukkiriza nga lugamba Mukula si ye yazzaayo ensimbi zino era ng'omulamuzi akkiriziganyizza n'oludda oluwaabi n'asaba abavunaanibwa baleete abantu abaatwala ensimbi obukadde 210 mu bbanka nga zino ze zaali zisigaddewo. Omujulizi owookubiri nga ye Lydia Nalwanga eyali akola ng'omumyuka w'omubalirizi w'ebitabo mu minisitule y'ebyobulamu mu kiseera Kapiteni Mike Mukula we yabeerera minisita, ategeezezza nga ye mwene bwe yatwala ensimbi zino mu bbanka okuzizza ku akawunta. Era akakasizza nga bwe yakkiriza obukadde 54 okutwalibwa olwo obukadde 210 ne buzzibwayo. Mukula agamba nti mu Gatonnya wa 2005 ng'ennaku z'omwezi 15 bwe bali ku Imperial Royal Hotel Entebbe, mukyala Pulezidenti yamusaba ensimbi ez'okwogiwaza abavubuka wamu n'abakyala ku kirwadde kya mukenenya n'akafuba era naye teyamutenguwa. Olunaku olw'enkya omusango guno lwe guddamu okuwulirwa ng'oludda oluwaabi lugenda kuwa ensonga zaalwo wamu n'abavunaanibwa n'oluvannyuma omusango gulyoke gutyemulwe.